Yego mubiri guo nemere joria mugatari konfufu nge kutusi wako Sweetie Fit Pants. Sweetie Fit Pants za diapers oka ezomulembe lwakutano ngomanya omugaso gwemere joria wanokubokedde TV. Amenvu kye kimu ku byokulya ebisangibwa buli wantu, naddala mu Buganda nga mu byalo, bagawanya abaana naddala abatonga ekyokulya kyonna nga tebafudde ku migaso entoko egisangibwa mu kibala kino eky'amenvu. Amenvu ga bika bibiri, okuli aga bogoya nga gemenva manene ate n'obutono bumanyiddwa nga sukali ndizi. Omusawo omukugu mu kujjanjaba bisemmere mu butonde bwayo Dr. David Sally agamba nti amenvu ng'oggyeko okuwooma obutafaanana na mmere endala emalamu omuntu amaanyi ng'agiridde, amenvu gawonya obukoowu n'okuzza amaanyi mu mubiri. Kyokka Katonda kye yakola nga kijja kisabike, kijja kiyina ensawo yaakyo mu kibeera. Naye amenvu gano oliwo abantu baba bagali, abantu abakulu balowoozaga abaana bato, naye ng'amenvu gano mwe muli sukaali gwe twetaaga. Oyinza okubeera mu ofiisi ng'obadde okola emirimu ogera okulya nga oyayuuya, buli lw'oyayuuya omala obulamu sukaali ava mu menvu. Kati ky'okola ng'oddira ng'olya ku lyenvu, bw'olya lyenvu olabula nga amaanyi gazzeemu. Eryenvu lino mulaba lirimu vitamini C. Eryenvu lino lirimu antibiotic, lirimu buli kimu. Buli lw'olya emmere namu ekuzzaamu obulamu. Era abamanyi ennyo ebyobulamu bagamba omuntu yandibadde mu kaseera abeera n'amenvu mu ofiisi, nga bw'olya nga yalina kyayagala okulya n'alya ku menvu, lw'olya nga yalina kyayagala okulya waddemu amaanyi n'alya ku lyenvu. Ero kyokka ye muntu ky'asobola okulya nekimuwa amaanyi ate era n'aba mulamu. Ekitulwaza bulijjo bwe butamanya biki bye tuteekwa kulya na ngeri gye tubiryamu. Tewetaaga na kunywa sukaali, tewetaaga kunywanywa bintu bipakingiridde, tewetaaga kugamba oba n'amaanyi mu kaseera. Annyonnyola nti amenvu gano galimu sukaali ow'obutonde oba muyite glucose, ng'ono ayamba nnyo okuzza amaanyi mu mubiri ate n'okuyamba okulongoosa n'okutambuza omusaayi amangu ne gugenda mu misuwa, olwo omuntu n'akola bulungi. Agamba nti kuba n'abasajja abakazi basiba bayeeya nti tebamalaako mu nsonga z'omukwano, ekiddukiro ky'amenvu gano kuba bw'ogalya gasaasaanya mangu sukaali mu musaayi. Ndibadde alya amenvu gano ng'agenda okwebaka kuba tegaliimu mazzi mangi. Gakuwa obulamu ate gakulinga galimu ekiwumuza obwongo. Abantu bagenda balya emmere nyingi ekiro ne bagamba ate sirina maanyi byakuzaala, naye bw'oba ng'olidde amenvu gano obeera mu mukakkamu nnyo ate n'oba n'amaanyi. Naye okulya emmere enfumbe ekiro etaliimu bulamu erwawo gikolako esula mu lubuto ng'ekukunadde ate n'omubiri n'egufuula bize. Naye wano oba olya bw'oti tusanga buzibu bwonna. Ayongerako nti amenvu gaziyiza okulwala obulwadde omuli omusujja ne kabootongo n'olususu. Wabula agamba nti kirungi omuntu okulya amenvu ng'agenda kwebaka gasobole okukola obulungi ng'omuntu awummuzza omubiri. Abasinga bwe baana abadokita bagamba ayagala abuuze njagala kuwona bulwadde gundi kimukyerabire, bwe bulabula mmere nga bagiraga gitandikirewo girya, kubanga obulwadde tolwana nabwo sikiryawo nti zike likugoba. Bw'otandika okukozesa ebintu bino okulowooza ku bulwadde budduka, nze sirwala era sirowooza nti nsobola okulwala, naye abantu balowooza buli kaseera nti waliwo ekibagoba. Kasoolya bw'oti bino tojja kufuna bulwadde, kuba abantu bagenda gamba kabootongo ate simanya musujja. Toyinza kulya bintu bino musujja ne gukukwata, kubanga obukuumi oba nabwo vitamini A ali muno kala gye mulaba eno yekola bbiite y'omuntu n'aba ng'anyirira. Era nze tojja kusanga ngula cosmetics nze zigendeyo cosmetic buli muntu yabadde ateeka mu lubuto lwe. Vitamini C y'ogisangamu, osangamu potassium, buli kimu kiri muno. Yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mu gatale konfuufu ng'ekutuusibwako Sweetie Fit Pants. Sweetie Fit Pants za diapers oka ez'omulembe